Nkukulisa yo kumulako ali ku Bukedde TV. Unajua sinzira okutulaba Uganda yonna abe mutukula mwebali nnyo. Kasese, Padel, Arua, Mbali, baluwa bali Lila, abali mutukula, obe mutukula namaze yo kuogera yo. Wali ya abali ene Maraba. Yogera district yo sinzira okutulaba. Tukweyanza nnyo kubanga kuoli. 40 poto bundi bujo balabi nnyo ba Bukedde nagenda ke kasese ne bangamba mututumirenga kabe kasese mwe bale nnyo okutulaba n'abasinzira yonna gye musinzira okutulaba tulina bannaffe aba Association of Chapati Bakers Uganda basisi ba chapati bagamba buli musisi wa chapati yenna gyali kino ekibiina kye kimutwala mu bufunze gwa tannabeegattako ng'osiika chapati gye tunaaba tugirira gezaako okulaba nga atumanya bali ludda wamu sobola okutambulira awamu. Asha. Salamu alaikum again. Obadde ombuulira. Mbadde njoga ku kyabutto. Ensonga gye nnina. Nti butto, musajja n'agamba nti nawe kacapati kanyiriddwe ng'ate byokutekako tebigira. Ng'olaba osiika capati, naye yajja n'agamba capati enyiridde. Yongerako butto. Ebyo tubifuna. Oba n'agamba yongeza n'ekyokwongeza ku capati nti bucapati butini. Nenge ngano lawa nti ngano tuita uo ngano josu ubude sende nyingi na gamba yungi za kuchapati benji tukifuna na yu vizibu wafi ngafama sika chapati wangwa siku gumaze banga chungo sika chapati chapati maze miyake ibiji wavao kujigende umu gaga nazwi na va ama nji ya va mnikio mtaya kama kakasera mitiana wavao mitiana walio sika chapati na nini sika chapati Ni kula bomugaga na ngamba jatu get kuli fenna. Na je Kampala. Noja sumbwe. Sumbwe. Ndaliko kusika chapati. Kadi mumusikira bani awu bantu bayita u bantu baamu. Ninga nabave bulenga nabava ujibaja ne bakula u chapati. Kadi onaku mweza tukusika chapati ngameka. Olunaku. Olunaku tukubaka. Oba katoni mmeka. Katoni yemu olumu yemu ne pakiti ngamukaga. Mukuba katoni ne gwawo. Kato ni vamu sende nga meka? Kato ni? Bujibala vamu mtaro. Uwa mugaga ya abimanyonu gwe mbambuza. Uwa mugaga. Gwobo mbulida. Kato ni inza kufuru mamu chapati nga meka? Kato ni vamu. Katu wala bulipakiti. Bulipakiti vamu chapati meka? Bulipakiti okusizira kumbereri ho. Ngerije moji nyigirizamu. Amazima bannaffe gye tuyitira bwe tuli mirimu abasinga bajja mu 30 nenga zaavanga mu meka ngembeera tenatuuka nnyo twajjanga mu 2 kwagamba n'omuguzi naye n'agulanga yeeyagalira muki naye ffenna tunyigirizibwa bwakola omulimu bw'onyigirizibwa n'oyo gw'owereza naye abiragenda nyigirizibwa olw'ensonga ajja kugenda akaayana leero nga katono naye nga nawe kyebasobodde okukola ki olw'okubeerawo enkyasobola okukusangawo naye nga mufuna sente nyingi katoni eba yammeka katoni eri mu 1600 mu 14 kati katoni butto aba yeetaaga wa sente nga mmeka ayinza okuma okusiika katoni neggwawo katoni emu ya lita 5 lita 5 ya sente bibuli lita lizunusu kakaaga mu 6 lita 5 kati abagulu obudomola omusobola sende mmeka nzengula ebiri kanana zigatte ku 6 9 12 9 12 amanda gagenda kusiika balaga mitwali ga mitwali ebiri 11 otekeko nyanya nyanya ebiri kanana Sebone da sinus kaka. Bigwera mutwalo. Kaka kali mutwalo. Omamusa ya sende zakolo uyu. Omusaje talina sende mutwalo. Zilinga mmeka wa mu. Bwa ba kweze katoni ngevude mu mutwalo 10 mukaga. Ekipo kisasula ebifo bya pay kamba. Mutwalo 10 mukaga asasudde ko mukozi. Oyimirira kati sawa zino. Omusajja gawo batomba mitwalo 8 noka mukama mpangisa kibizimbe oba wa mwezi nego maya mu ndo kubanga afise mitwalo kumbi mitwalo mukaga buli lunaku tichisoboka afise uyu wa kubuli ono mubuli tamanyi sobola afisa mitwalo mukaga ofisa mmeka eh but nay otula kumeza nogamba lwaero embassy funye kanzire yonkole mukama katunda jagunya
Bano n'abaana tubazibudde maaso. Ebiseera byayita twavanga e Masaka okujja e Kampala ku nusu 15. Naye ani yateekawo etteeka nti kati transport wa mutwalo wa 7. Kitegeeza ani yateekawo etteeka nti ekikomando kirina kubeera ku nusu 10. Ekikomando kya 10. Kyavaako dda twakijjako ng'akyabba. Kyammeka. 15. Ekikomando. Ekikomando si kya 5. Tekikyali eky'ebitaano era etteeka likusiba constitution yaffe tufuga. Isango muntu atunde chikomane cho 10 omudala tu. Akavera mukayulizao yiwa wali chapati. No, tungala mudala. Esumwe. Esumwe. Era bwotu kesumwe onaba sika chapati wali atamaindi mukambo nnyo. Ozibavugira wa mpaka. Ne posters kweziri. Chikomane twa nje chikomando cha sente mbe. Cha 10 mu 2. Wafa bwotu chitunda. Chenga. Bwe chitunda era wansiko. Eteka likwata omudala ne tugukala. Chenjeza ko kubuuza. Esep. Nze ndaba mpitawo. Oyitawo? Ee. Tekisoboka nti oyitawo. Kubanga lwaki? Kiro y'ebijanja yali ku 14. Mm-hmm. Amanda gabifumba ga 13. Nabirima. Wabirima. Ee. Wabirima. Gw'osuubira okufiirwa buli kaseera nga kasitoma omwongera ezo sente. Omulamwa gw'ekibiina kino kuva we tuli kutuuka we batatusuubira. Abantu bajja kuva ku chapati. Baziveeko. Bali empengere. Tomandi tuli ku buy Uganda build Uganda. Ya Amerika chambani. Tewali nche muinta by Uganda build Uganda. Tukubai Uganda. Azamu mujija Tanzania. Nanti insunga rwachi. Buto mpozi buto gumama. Tugenda kusiosu wazi ingano ya favor mi Uganda. Hicho chonchivuri ya kungaturi kumpeo. Tuwayoge ya ni marketing manager wazamu msiara msomari. Nituga na yukusimwa jasi nkanaba sisi wacha patimu wakisu. Ya tulaga negative effect. Namma mubera wala lwaki temusange Kampala. Nedda sebo fenga ba bitu bisanga kuma tubisanga je tubisanga tubigula. Tumuwagidde myaka jona ja mazema Uganda. Nejita ina chatula. Temukola nyompo tumo business eno. Mukama wange. Kubanga muli ba nobody. Oli musajja omusoga ali wa yangambi ali wano. Oyagala mu kudde jinja. Oyagala kudda e Iganga. Kati omuvubu ko yagala muza Iganga. Omuteeka mu amalala. Teddy ko malala sibo Mr. Oganye chikomando ku 10. Saja agambye chikomando ku 10 kiitawo. Eteeka mtu ya yaleta e ya jijaludda wa. Bojuandi kango ojevuni sibo to boyiza na uchicho. Guno omulimo gwaffe faba ino guteka ku leve endala. Lwaki tufumba kwati. Kati mpenso nga lwaki mwaliteka ku gondi ku 12. Embeera y'ebintu yali nnya. Ebijanto abigulanga 12.5. Buli kimu kyali nyenga twajigulanga 12.5 butwasikiranga chapati mu kyalo ne kati imagine ngano ya nusu kakaka pakiti emu yabanga ya 2 yaviranga ya 2 ne baba liba kyayagalira chapati ya 5 kyayagalira ye 5 ate nene je bujja chapati ze 5 zigenda kuvao ezo mujja kuzirya tetugenda kuzirya nazire bani wano ku vision za 10 nenga abantu bakubendu omanyiro wa chabantu walimwa olokuba nti abeera omuntu omu. Naye mujja kwekumamwa ogutaaka. Omanyiro wa Bukedde TV nganze eri abantu. Fababeera mu field abeera mu kyalo. Ttiimu yammwe ekola bulungi ate muli ekintu kimu. Fe buli tubeetaagidde bwe tubeera ne meeting zonna ez'ekibiina ekyakyabba mujja mu bwangu. Kitegeeza obumu bwe mukozesa singa naffe bwe tukozesa. Mukuseera abantu. Si mukuseera mu bantu. Tetukozesa obumu mukuseera abantu. Nedda ssebo. Namukulemesa wakati gwe ky'oliko nga twagala tusimbira abantu ekikookolo naye nga twegasse wamu. Gavumenti bwe kati obudde buno budget egenda okusimibwa twadde tusoma ku mikutu gy'amawulire. Waliwo musoma n'okusoma. Tusoma. Nga mu byagaza. Bano bonna ssebo n'abantu basomi. Mu byagaza ki. Tusoma tulina okumanya ensi gy'eraga. Bibamenyera bwereere. Nedda ssebo. Kankana ku chapati z'okuba. Omukulu yagambye nti gavumenti emaze ebbanga nga terowooza ku ngano kugiggyako musolo. Minisita oyo mwerabidde erinnya. Honorable. Kitegeeza nti budget eddako eya 2018-2019 yakuyi. Baatwongera dda omusolo. Babongeza. Era engano ekyumba buli abasese ba chapati bonna gye bali. Engano ebagyongereza ebbeeyi. Yimusa omudaala ago naawe gennyini oyongeze chapati zo. Ffe tulina standard y'ekibiina eyakyabba chapati entuufu erina kubeera etya. Abaana babasomesa. Standard y'ekibiina ekyakyabba. Buli muntu ali mu kibiina. Chapati entuufu erina kufaanana etya. Ekisanja kyo kigwako ddi? Ekisanja kyange kya myaka 2. N'ekikambu kuba nti kikyusizza. Era kyenjagala okumanya kigweko abantu batiriri. Wakisa disitulikiti njebaza. Kubanga emirimu egitwebazizza. Batusiba batukubira babona ebo kuva ku disitulikiti. Kati ona lebo gasanyo wa health. Ng'ekibiina yasiima emirimu gyayo n'agiyita.
ne mukolera ke ku tournament ezabadde emasulita yarabe nga be bali qualified okusikira abantu Chapati abazanyi tournament yameze wiki namba nga bapakira Chapati hey no chencha diet okay ngabo manya abazanyi bo mupira anti ogala apakire nkokoto hey. Kitegeza ki Mr. Ntege kino kituzeeko ndikati omulimo guli ku next level nkiraba omuntu wabadde akusubira sibwe guli tuyina okukyusa ensi yaffe nnyini abagidimu ani ayina omuzinda lugwange omukulu gwagukutte kati ojja kuddako omusajja ajja kunyiiga oyo akuliraanye musooka omuwa omuzindaalo be bakama baffe mu bizinensi eno sibwe kiryama amanyago amanya gange nze kiira rona ani kiira rona esebo sinzira nabingo nabingo ya owamba bakuzaalawa banzaala kamuli kukaalu na wansaso kamuli na wansaso kati osi ofisikira luddawa nabingo utuko je nabingo no yisawa no na ona yigang yiganga ne kamuli we wasoka teka yo wasoka kamuli wogo ise kwe kamuli oh yeah. Okay wetu gendo okutandi kirombulire mugwa ate bintu bidabo ja kuba mmaya tezo chapati muzimanyi bulungi atumwele mukatono ate tukomewo tulabe ebiddako oli ku program mudala ne banaffe aba chapati abazisika mu gwanga lyonna baina ensonga zaabwe zibanje ezisaana okutunulwamu yes katumulemu